Bobby ng'agenza okukyalira abagoberezi abawagizi mwe mwayagadde bamugobeyo. Nedda. Abadde tekirabika bulungi. Bobby alina omukyala, Bobby yayimba oluyimba olwamwezi okugenda e Bungereza era yabadde alina okubeera cautious. Otherwise babadde basobola okumaliriza show ne bamukikinga ebweru. Kakati gwe wayagadde bagende bamunoonyeyo abasiyazi. Eri e Bungereza abasiyazi baddemba okwekalakaasa. Bandi badde balumulumba musi tumukimye. Tekiringa wano tumukimye. Ne bakuŋŋaana awo ne bamulinda. Ne bamulinda ne bamutulugunyizaawo. Oyo Pastor Male omusajja yasookera ddala okuvaayo mu bapasita b'e Uganda n'atandika okuvumirira ekikolwa eky'ebisiyaga mu ggwanga Uganda. Ebisiyaga ebiseera ebyo byalabikiranga nnyo mu basumba era nga abasumba abasinga obungi babeekokkola babasongamu ennwe nti bali babisiyaga. Pastor Male yavangayo n'avumirira abasumba banna abali bakola ebikolobero ebyo era n'abasaba nga bajjanjabise abaana be batuusangako obulabe. Wabula gavumenti yasalawo okusirika ensonga ezo n'etandika okuzivunvubika okulaba nga zivanga mu mawulire. Olunaku olwaleero ali mu kutendereza His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu omulimu omulungi gwe yakoze n'amagezi ge yakozesezza okwanukula ebibuuzo ebyamubuuziddwa ku bw'ebisiyaga BBC. Agamba nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu musajja alina amagezi g'abadde tasuubira nti asobola n'okuba mugezi okutuuka ku ekyo. Ennyanukula gye yanukuddemu ebibuuzo by'ebisiyaga yabadde ya kintu kikulu nnyo. Agamba nti abanenya His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu lwaki temuvaayo ne munenya Museveni kubanga ali mu buyinza olwaleero akulaga nti tawagira bisiyaga kyokka ate nga abali b'ebisiyaga abasumba b'e Uganda emikwano gye gisookerwako ku lusegere. Weebuuze nti obeera otya nga towagira kintu naye ng'ate abakikola gye mikwano gyo. Kitegeeza nti naye abirya lwakubanga tayagala kweyanika mu public. Era agamba nti eggwanga yeetaaga okukyusa obukulembeze likulembereko omuntu nga His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu alina amagezi agasobola okumala ebisiyaga mu ggwanga Uganda. Kubanga ekyamubaaningisa obutaddamu kugenda mu ggwanga lya Bungereza kwali kuba luyimba oluvumirira abali b'ebisiyaga. Era yakamalako bbaani ye y'emyaka 10 egyali gyamuteekebwako. Wabula bwe yadde mu ggwanga erya Bungereza era ebigambo ebyamubuuziddwa yakulaze nti ayanukula ekibuuzo ekyo mu ngeri ekulaga nti tayagala bisiyaga. Era olwakomyewo oluyimba lwe yasookeddeko okukuba nga lukola ekintu kye kimu lubivumirira. Bobby ng'agenza okukyalira abagoberezi abawagizi mwe mwayagadde bamugobeyo. Nedda. Abadde tekirabika bulungi. Bobby alina omukyala, Bobby yayimba oluyimba olwamwezi okugenda e Bungereza era yabadde alina okubeera cautious. Otherwise babadde basobola okumaliriza show ne bamukikinga ebweru. Kakati gwe wayagadde bagende bamunoonyeyo abasiyazi. Eri e Bungereza abasiyazi baddemba okwekalakaasa. Bandi badde balumulumba musi tumukimye. Tekiringa wano tumukimye. Ne bakuŋŋaana awo ne bamulinda. Ne bamulinda ne bamutulugunyizaawo. So he made the best statement. Yabadde musajja mugezi ekitegeeza. He is sharp mugezi. Nga tebanna basooke badde one. President agamba tayagala bisiyaga. Abasiyazi bayinza batya okubeera mikwano gye. Secondly, government ye eyinza etya okuba tekola approvals ku sente bagule lubricants ez'abasiyazi. Ne mwekyanga nti Bobby tabadde komito ate apangulula atya position y'eggwanga. Bobby yafuga eggwanga. Bobby yatadde mapi emulago bagule kono. Bobby ya sanctioninga balete lubrication ez'abasiyazi. Bobby ya approving a budget ngerimu component ezireta lubricants. Bobby government ye yakkiriza Newswood ekitumula ebisiyaga mu masomero ne Education International bikwatagane ne UNATU. Bobby bamublaming ebitaliyo mudde mu blaming the right person. Njagala asobola okukwata ku Museveni amubuuze sebo towagira bisiyaga nyate abasumba abasiyazi babeera batya mikwano. Ensonga eno y'ebuliri ebisiyaga gw'omu ku bantu abasinze okuvayo ne mugyogerako. Tubula bannamawulire mbavuma nti emitwe gyammwe giriko obugafiri. Gwe wasooka okuvaayo n'onkyaza ku Beat FM n'abaana Pastor Kirekabe yali alidde ebisiyaga wafuna bameka abakuleetera abaana. Nze de facto leader w'olutalo lw'ebisiyaga. Gwe wandeetera empapula z'abaana nga babatuute namirembe ne babekebera obutofaali emabega nga baabwasa naye abaana ne badduka. Wakalaba abaana tebadduka. Abaana weebali tomanyi bwa kitaka ye yadduka. Kitaka ya mu America yali asula wa Kisingiri. Era mutabani wa Kisingiri yadduka n'agenda mu America. Yes. Nze leading olutalo lw'ebisiyaga de facto wano mu ggwanga baakola etteeka naligaana. Nengamba etteeka ligenda tulemesa olutalo lw'ebisiyaga. Olw'ensonga limazolinga media. Ligamba nti munnamawulire oba omuntu yenna bw'anaafulumyanga obutambi oba print oba ki
revealing particulars za case ya victim nga tafunye lukusa lwa victim oba lwa court anabanga ziza musango bwe kamuvi asasula obukade babagamba kusasula obukade currency point si bibiri bwe bukade butano banamawulire bamekava bulina currency points bibiri mwatano banam gwe babo gamba obusasule n'obusasula sibulina akitegeza nti basalawo buzzi bamimwa lwaki basalawo buzzi bemimwa kubanga musobola okufulumya Ebisiyaga kuba nene ababirya jukira media yali lukulwe mu kulwana olutalo okexposinga Kayanja Chris Mubiru kyekimu Pastor Robert Kayanja ochokanto musumba Kayanja na yeye nyigira mwe zinafuna ba victims ebenga yabali Ebisiyaga police ne kwata ba victims ne bachusa statements ne badda kufe ne batuvunana ne batakoma kwekyo ne batwala mu koti abana ne babaleta ne balimba koti nti twabagula balimbe nti Pastor Kayanja yabali Ebisiyaga nakula banga bakututse soko lindeko bwe mala okutuwako obujulizi obulimba ate ne ba recordinga videos zena wandikira ndi Kayihura nenzimuwa ne mugamba investigate police naziwayo to investigate okiraba bye bagamba nti ddala twawayiriza Pastor Kayanja nti alyaki Ebisiyaga ebbaluwa gye nawandikira Kayihura afande yino a investigating okuba ebbaluwa nagiwandika September 26 2012 nengamba Kayihura to investigate ensonga kidnaps up to today je myaka si 11 police tekolanga investigations ku kidnaps kyokka basobola ku investigating a defamation batusingisa defamation nga tetuwewozezzaako kati wenjogerera jo nabadde ku police CPS bampise era Pastor Kayanja yampawabidde nti neko baana ne Pastor Jackson Senyonga Pastor Bujingo Pastor Sempa n'abasumba abalala ne tugulirira abaana abachachiye baveyo bamulumirize nti abalye Ebisiyaga ndi yekyatakola twadifaming erinnya li mwe abasumba yes kakati unakuwajja utiliza eyawandiise ebbaluwa egamba police nti client waffe ya complaining ye muko wa Kayanja Sempebwa era ebbaluwa ya Katende Sempebwa ni Kamara Advocates yeri ku fayiro ne bajjayo ne case yaffe eya 2009 to 2012 nti abantu bano nabalopa kodda ne bavunaanibwa ne mbawangula nze Kayanja tampa wangula ani yakuwabira lwe lwasooka government ye yampabira Kayanja statement ye ya complaint yagikola luvanyuma nga jana mu court kutuwako bujulizi government lwaki yakuwabira government yagala kulwanyisa Ebisiyaga ate ogenda okwesanga nti abasiyazi ate bakwano ba mukulu Kayanja si mukwano gwa Museveni oyina gy'omutwala omusumba abeera ne mundu abeera ne maje Katonda oyo akuuma ayinza byonna aba ali luddawa ekyo wali okirabye kati andinze kati mbalina bo bantulugunya naye mbagamba biba bikka abasiyazi nga Kayanja ye nambeji kakati etteeka lino libayisa soko olindeko era nabagambye mu statement yange njagala Kayanja yanukula ebbaluwa gye namuwandikira nga 14 December 2016 nga nkimuteekako nti abaana yabali Ebisiyaga president ye yamutaasa kuba naye akyogera mu video ti president yantaasa mwali mumutwala kabuddeyo twali tumutwala kaguddeyo singa Museveni teyali mukwano gwe twali tumumaze kuba evidence weeri era kyovola nagamba ku Bisiyaga Kayanja n'Ebisiyaga bye tulinde Museveni amala okuvaako olwo mulyoke mutusa emisango ate najja bwana abanga naye akolagana naye no problem tunatunka era nabagambye mu statement yange tinze nkulembera otwala Ebisiyaga lwanyisa Bisiyaga sirwanyisa bantu as long as omuntu acrossing a red line jali Bisiyaga abanze kwezi kenyini kwezi ne bwonobera gwe nosanga nga ntandise okulya otandise okulya abana Ebisiyaga omukwano gukoma obwawo nange bubinyo zisiringa Museveni amanyi nti oyo abikula obubina bw'abaana ate nasigala ng'akyamusembeza awusituukawo hati amwagalako bululu zisiringa basumba aboogera ate twagala Bisiyaga boogera byebweru ebyawano basumba bannaabwe basirise bibalye nyabe ebweru basinga okuvumirira abebweru kati mbuza Bobi Wine kati ekyo kireetinga otya ne kumukana ne principal Bobi Wine statements ze yakoze bani abamwambalire si basumba bannaabwe lwaki tebabambalira abali Ebisiyaga Bobi Wine mbali b'Ebisiyaga simulinaamu abasumba nina bangi mu Bisiyaga Bobi Wine mulina mwaba abatayagala Bisiyaga era abafubye okubirwanyisa nga yayimba n'oluyimbo olwamumisa vizo gende Bungereza kati yagenzeeyo n'akola statement nti over the years akuze alina byalabye nga birina okukyuka nange mbirina okiraba nange mbirina bwe nali nakatandika olutalo nali ndowooza nti kyangu okutwala kesi ku poliisi n'owaabira omusiyazi kati gendayo waabe bajja kukwata ggwe ate bano banamulire bano tebabagalira nabiri now Bobby sigwombooza yagenze Bungereza yakoze statement
bamubuuzizza n'atabeera komito wabadde omusuubira kukola ki njagala ondeetere bwino Museveni bwe yava wano n'agenda mu America n'agamba Abamerika muli basiru muli ebisiyaga idiots tetwagala sente zammwe njagala ondeetere record egi nga Museveni ayogerera mu America oba ng'ayogerera Bungereza azikolera wano ng'ali ku butaka mulire Bobi Wine akomewo wano ndyoke mujajinge Bungereza abadde amaze emyaka 10 talinnyayo abawagizi bali eyo ntoko nga bakola ene statement bayinza okugamba nti bamudeporting atalaba n'amabega nga talaba nakumaliriza so he was wise yabadde musajja mugezi nnyo musajja he's wise he's intelligent banaddiini nga temunapiininga Bobi Wine musoke mupiininge bannammwe abali ebisiyaga that's one two ye ekirala banaddiini bameka abalinaani komito ku bisiyaga bangi mubuuze abasumba bali ebisiyaga ebyo tobimbuuza ne bw'oba omukyazi omugambe nti kati oyogera kwezi nti eyo tontwalayo nkwegayiridde President waffe agamba tayagala bisiyaga ne parliament bwegamba nkubulira ekiri ku ground nga temunatawanya Bobi atali mu government emulaga eryeddwa clinic bagiyita MAPI most at risk people's initiative era ngiwandiiseko wano abasiyazi bagibateerawo katala babagulira ebiseereza emabega ebizigo ne babagulira dildos abakazi ne babagulira ne condoms byabwe specifically byabali babisiyaga kuseereza mabega era mu 2016-17 Ministry ya Health yabagulira ebiseereza emabega packages emitwalo 9,614 kale gulira okiwulira nga byamalawo obuwumbi bwa Uganda busatu bagenda ne babigula eyo 3 billion government ebireeta ekitegeeza nti every year wetuba tukola budget tulina sente ziri ring fenced tewali zitoolako ng'ezo zakuleetera abasiyazi biseereza ye government yaffe ekulemberwa president Yoweri Kaguta Museveni atayagala bisiyaga alina ne orders tegambe abazungu mutwale sente zammwe ne bannaddiini omuli bakwano bange ne baganda bange bannaddiini abagamba fe government yaffe teyagala bisiyaga mutwale eri ebisiyaga fe tetwagala bisiyaga ne Bobi Wine yakyogeddeko ate ne bamuba bubi anti obwe bunnanfuusi Ministry ya Education ekulemberwani Mukyala Museveni ani overseeing Uganda National Teachers Union Mukyala Museveni Ministry of Education Uganda National Teachers Union yayingizibwa mu mukago ogwa Education International ekiwagira era ekitambuza bisiyaga mu masomero mu nsi yonna I'm telling you facts gendo buze gundi yunatu James Tweheyo ne yali ye Lwabushaija omukyalo oyo yali chairperson sibe bakitundayo James Tweheyo ne bamuteeka ne ku board ya Education International nga overseeing Africa I think Eastern Central Africa bwe malo mwasa bamujjako ku board ku secretary general president waffe omwagala atayagala bisiyaga n'amutenderawo ekifo mu ministry mugundi mu state house ekyokulwanyisa enguzi simanyi kulwanyisa anti-corruption alina kye yamuteerawo sijjukira oba bakiyita batya naye yamuteerawo ekifo nga kiri mu state house kyakyali president's office abeereyo era gyali kati mukulu mu movement kasokoleke Newsweek kyebungereza nakyo kitambuza bisiyaga mu masomero nakyo kirina omukago ne Education International era n'olukuŋŋaana olumu lwe baalimu lwali mbarara nga bali mu lukuŋŋaana olw'okutuula era Tweheyo ne Lwabushaija baalimu kyogamba Ministry of Education etwalibwa kati abaana baffe abali mu bisulo basinga okubeera affected oba bonna nabadde ani kati tulina abasomesa abasubscribinga to Newsweek abasubscribinga to Education International abasubscribinga to Uganda National Teachers Union babagamba omusomesa bw'aba ali ebisiyaga muleke kino ekibuzo kakigenda eri parliament abeewusa musobola mutya okuba nti buli mwaka mwapuruvinga ssente nga mukimanyi nti kuliko component y'ebisiyaga aye ne muddaawo ne mutulima ndi mulwanyisa ebisiyaga oba tebakiteeka mwenna ne mwekyanga nti Bobi tabadde komito ate apangulula atya position y'eggwanga Bobi yafuga eggwanga Bobi yatadde MAPI emulago baguleko Bobi ya sanctioninga baleete lubrication ez'abasiyazi Bobi ya approvinga budget ngerimu component ezireta lubricants Bobi government ye yakkiriza Newsweek ekitumula ebisiyaga mu masomero ne Education International bikwatagane ne UNATU Bobi bamublaming ebitaliyo mudde mu blaming the right person njagala asobola okukwata ku Museveni amubuuze sebo towagira bisiyaga niate abasumba abasiyazi babeera batya mikwano tebava mu state house bamala ababirwanyisa tebava mu polisi tebava mu ki biseera babagulako misango kijja kitya okuba nti fe ababirwanyisa tetuva makooti tuva mu polisi batugulako misango